waliwo okulabula okupya okwakoleddwa ekitebe kya America mu Uganda nga kutegeeza nk'abatujuba Al-Shabaab bwe bateekateeka okulumba amasinzizo agatali gamu wakati w'omwezi guno n'omwezi ogw'omusanvu batuuse ku bantu obulabe. Kati poliisi naye eyongedde okusala entoto ku ngeri gy'eyinza okwewalamu obulumbaganyi bw'abatujju bano abatandise okufuuka lutaakome. Amakanisa, kereziya n'emizigiti biweereddwa gaabuwa okutandika okweyambisa kamera za CCTV okusobola okulondoola endiga eziyingira n'ebigendererwa ebitali bituufu. Kitusobozesa okumanya ani agenda kukola ekintu bwe kityo. Bwe kibanga kibaddewo kisobola okutuyamba okumanya ani yakikoze. Poliisi yennyini erikaba kugwa okuva mu ggwanga lya Girimaani beereese batandika okutendeka abasirikale baayo obukodyo bw'okukuba ebifaananyi ebiyinza okuvaako obujulizi mu misango egitali gimu. Ebyuma ebyo bye mulaba abantu bye bayitamu oluusi biyinza obutazi detecting. Naye bwe tuba nga tulina photographs osobola okuva n'abantu abali mu rooms ne bastudinga bulungi engala abantu gye bayingiramu oba omuntu engeri gye yeeyisaamu. Obulumbaganyi ku masinzizo bukolebwa ku mawanga nga Kenya ne Nigeria. Tukyaliddeko okugamu ku masinzizo okwetegereza engeri ebyokwerinda gye biyinza okwasaganyizibwamu mu kiseera kino. Tukolesa abaana baffe bali trained era bwe tubanga ne service ez'amaanyi oba nga tulinawo abantu abangi n'emikolo tukolesa police. Wabula bannaddiini abamu balabudde ku ndiga ezikyusakyusa amasinzizo nti bano bandibanga balina ebigendererwa ebitali bituufu. Najja nga kugamba ndokose naye mu weeks nga bbiri n'olaba nga tokyamulaba. Bomu ezibadde zitegebwa mu mmotoka ezisaabaza abantu ku muliraano e Kenya zongedde okwewanisa bannayuganda emitima era nga kati poliisi yasuubizza okwerekera bbaasi ezisala ensalo. Al-Shabaab yalayira n'ekomba ne ku ttaka nga bwetagenda kulekayo okukola bulumbaganyi ku Kenya ne Uganda kavuna tebajja magye gaabwe mu Somalia. Enteekateeka z'abatujju ba Al-Shabaab okulumba ebifo nga bino ebisundirwamu amafuta wamu n'ebimotoka ebigatambuza zirabika nga zikyuseemu nga kati bazolekezza ebifo nga kino ebisinzibwamu. Poliisi egamba nti singa obukuumi bwa kamera n'obulala obufaananako bwe butyo bunaaba busiddwa mu nkola otalo ku butujju lwandiba nga lutuuliddwa ku nfeete. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.